ngeteka lino eri Emwanyi bwe liyita temaliriza nakyo kubanga nawulidde beewaana nti bamaze dda okuteeba ekiddako ku siteegi eddako bagenda kugabana naye kye twagala okugamba mukulu Museveni mulimatira ddi nga buli kamu buliriza ssebo nga buli kamu konna tulaba mukatutte obuzibu bw'okukulembera abantu ababadde abaavu ennyo ne mubakwasa gavumenti okubeeta kuluzaako kubanga kakati ne bwe basanga evvu mu kyoto ne bagamba nti evvu lino lirina omugaso ogenda okulira nga baataddewo Uganda Voice Authority ng'ebyoto byonna okeera enkya nga byonna bikalu byereere kakati naffe Uganda Voice Authority nayo bagiteekawo kasita bawulira nti evvu lirimu omugaso kakati bwe bamala okukiteekawo nga batandika okubaza naye ffe be babalirako lwaki tetukozesa bwongo bwaffe ne tubuuza where did we go wrong n'abayisirayiri bwe babonaabona ennyo emyaka ana nga bali mu ddungu nze ŋŋenda isirayiri naye okuva e Egypt okugenda emisi bw'oba otambudde ebbanga omanyi okuva emisiri okugenda e isirayiri bw'oba otambudde ennyo ku bigere ng'omaze ebbanga ddene omala emyezi ebiri ku bigere nebwe babonaabona emyaka 40 ne babajoonyisa politically economically socially baddayo ku drawing board kati tunoyo kuddayo ku drawing board nga balonda bo bali abasunsule bakugamba nti gundi ne gundi bagendanga mu kuteesa ne beeyawula nga tebatwala ono kakikya gwe muyita olunaku lwa leero n'oyita n'oli n'oyita n'oli kubanga bakuwadde obusente n'oyita n'oli n'omugamba tugende tuteese naye ng'okimanyi totagenda kuteesa for the good of your country ebiseera bigenda kutuuka kubanga lino eggwanga lirina abaana baali abato across all regions batubuuze nti naye mu abakulembeze ababadde wano kubanga tulowooza nti abantu ababonaabona bali wano mu Buganda wokka ne walaje bali ne mwankole gye bali sebo abanyankole babonaabona balina sebo n'ennyumba ng'oluggi lwa ssanja kati nkugambye gwe bw'olaba tayebu wano ng'ali bulungi tolowooza nti buli guli abakalabojja babonaabona abakyoli babonaabona abeeri eyebusia babonaabona gwe jasi nkugambye nti ffenna paka bwe tunaatuula ng'eggwanga ne twebuuza titwatuuka tutya wano okubanga buli muntu mu ggwanga abonabona tukeeyo mu byalo yonna people are suffering abantu babonaabona mu byalo mu bibuga babonaabona abantu ne batandika okufuuka emmomboze mu nsi yaabwe n'abaana abato temwebuuza lwaki abaana baffe aba Uganda abasinga bonna badduka bagenda mu nsi z'Abalabu malungu eri omusana ogwokya bewaddeyo naye ate akabinja ka wano ko kagamba tekava wano kalina otwala buli kintu kano akajja obujji wano mwalimu kyebuuziza why are Ugandans freeing their country on daily basis in big numbers especially younger people abalina okukolera eggwanga lino by the one of the foreign exchange earners za Uganda ye labor export limu abakazaako n'abakadamu ne do you think everyone wants to be a kadama and you leave your country you leave your motherland and go in a very hot country just for survival nengolaba abantu abajja nti munemba abasijja bano bajja balina omukisa bajja begonza mpola nga bwe babayingiramu bagira buli kimu kyonna bakitutte kakati n'olwekyo buli webalaba bannaffe abaavangayo edda emabega eri okwogerako nga eiza babasayira ensinga na migaati oba kubasayira ensinga na guni na termination ngoli toddeyo kumulabako elimination ne musigala nga days are no more